sura mbili olunyiriri lwa kumi na mwenda bakyala tuligwa okusabira abaana okaba yeebazibwe abaana abo wafumbirwa katonda yabakuwa bayibuli egamba ekyo kirabo kivaawa eri katonda era olunaku lugenda kutuuka baba tubuuze mukama yeebazibwe tugenda genda mu ggulu kuba ye katonda bayibuli egamba atumanyi nga tetunatondebwa na mu mbuto z'abaki kitegeeza ojja kuddayo akubuuza abaana abo kuba abamanyi yabateekateeka n'agamba bano bagoreti amiina atanazaala kimanye olina n'okutandika kati obasabira nga tonnabazaala olina okusabira omwami wo nga tonnafumbirwa omugambe mukama nze neetaaga American Heights neetaaga omusajja ng'ayina neetaaga omusajja nga si wa mukyalo nga wa mukibuga neetaaga omusajja nga wa mu America ebyo katonda abisobola nnyo amiina abisobolera ddala haleluya nze nali nasaba mukama nga mugamba mukama nze njagala musajja muzungu ate nga nkikakasa era nze nali nagamba sijja kufumbirwa mpaka nga mukama aleese omuzungu naye bayibuli egamba nze kambabuulire katonda ye katonda alina pulaani ennungi eri obulamu bwo yagamba nze ebirowoozo byenina gye muli bingi birungi bya mirembe myereere oyinza okuba ngaoyagala muzungu katonda n'ateeka ebirungo by'omuzungu byonna mu muddugavu mukama yeebazibwe n'oyo omwami wo gw'olina olwaleero katonda asobola omulunga tolaba nti banabalogo bagamba kamuteeke mu cupa nebatandibaa omukazi oyaleka yateeka bawe mu cupa yasigalamu gazala kubo mukama yeebazibwe kakati webaba bayogera ebyo baka tugezebya ebicupa byabwe ebibakolera ate katonda waffe omulamu yeye atasobola kulunga gw'olina oyo n'amukyusakyusa mukama yeebazibwe asobolera ddala kubanga nze nasaba omuzungu nakula nze ndaba taata wange nga abonyaabonyamu maama mukama yeebazibwe ng'alwana ng'alina abakyala bangi nga tusula ku nsiko nempula nga kinnuma nanga naye nze nga ndaba alaba ku bazungu nga ndaba tebabikola bazungu baba baagala nnyo bakyala baabwe n'amubiita n'amubiita ebyo byenjagala saagala kavuyo kati nensaba mukama tanga omusajja nga taata amiina kati katonda nga musaba omuzungu kumbe ye yaddira ebirungo by'omuntu omweru n'abiteeka mu kaddugala kati kaddugala bwajja ŋŋaana mukama yeebazibwe ŋŋambaani nasaba muzungu sagala kaddugala omwoyo omutukuvu ali simaati kuba ayogera era abakyala bali wano muyige nnyo okumanya omwoyo omutukuvu bw'ayogera kuba ayogera asobola okugamba awo toyitawo kati yita mulina ekkubo ate nga kisoboka ate era akugaana ng'era alina kyalabye wali ng'olina kuyita wano otuuke emirembe kati tuyige nnyo okuwulira omwoyo omutukuvu eddoboozi lye haleluya mukama yeebazibwe nnyo ogooti nensaba mukama n'ateeka ebirongo mu muddugavu nze olaba namukolanga liri edda mukama yeebazibwe kubanze kati mmaze mu bufumbo emyaka 14 haleluya nali mukolanga n'akafumbirwa omwaka nga gumu saabiddamu teyankoonako n'olwaleero andabanga malayika kyekinkuumye nga sikaddiwa kuba nagamba njagala omuntu omukwata obulungi nga buli lunaku nzira butonga bebi nali mukini nnyonnyonnyonnyo nga sinafumbirwa nga onkwata ne mukikwata oba oti n'omumalayo era bwenna ddayo waffe mukyalo nga nfumbyefumbye mumama wange naŋŋamba bannange nali sikisuubira oyo omusajja mukwate bulungi akuwadde emirembe n'ofuna n'ekkabiri mu butuufu nali nnalubiri oli asembayo naye omubiri gwajja kubanga baakola ki bankwata bulungi naye ng'ekyo kyavaawa waliwo wekyava nakwata evivi neŋŋamba ekyatulugunya nga basista bange nze tekijja kuntulugunya ekyalemesa bali tekijja kunnemesa waliwo sista wange eyanoba nga yenna yafuuka ng'oluti oba bakyogera batyoba muti gwa simu nga yatonywa bwati ate nga
yagenda munene naye yakomawo nga yenna yakogga omusage yamutu nnyonyonyonyonyo ne ngamba mukama ekyo ekyanywanga sisita wange nze tekijja kunywa ekyamutulugunya okutuuka kwegesa nze tekijja kunywa katonda naddira ebirungo by'omuzungu n'abiteeka mu kaddugala kaddugala nankwata bulungi leero 14 years tankoonanga nako mukama yeebazibwe anjagala nnyo buli olukya naye kiki ekyaleeta ekyo waliwo wennennyika nengwayo nembulirayo nemumira buli kizibu nemumira buli kigambo kuba abeewaabwe tebaali bangu gye ndi amiina ebyo byonna challenges ezo abafumbo tubiyita waliwo ekiseera we bagolokoka n'ogamba wano nwanyewo ntya naye omuntu wa katonda omuweereza wa mukama katonda ye amanyi engeri gy'akubuusa n'akubuusawo n'ogw'emitala weeri awo n'oyitawo ate nga toyonoonye